emyaka mitono nnyo emabega tuzze tulaba ne muguno omwaka abantu ab'enjawulo baddala ze battibwa abantu abakulu mu ggwanga omuntu gwe twakasemba y'okulaba yakulembera omudiga clan mu Buganda nattibwa abamu abamutta omu ne bamutta poliisi ekyanoonyereza abantu ab'enjawulo nga okugeza Katumba bali bagenda kumutta Kaweesi ye bamutta Abiriga Meja Kiguddu ono yali omupoliisi Kirumira bonna baze battibwa nga wetunulira ensita y'abano abantu babatta famire nesigala mu bulumi naye ng'ekintu kya lipoota ezinoonyereza ne zirwawo olozi kiki kiva ku ki olugero bayita nti enkima tesala gwakibira omuna enjogero ogimanyi oza ogiwulira kati atta abantu gwe tusaba lipoota kati atuwa eki atta abantu abo bwe tuli mu kubanja lipoota kati atuwa eki era ayina kusirika busirizi ze omuntu eyeewuunya gun violence mu uganda gwe neewuunya bwe tuba nga tulina gavumenti nga yajjira mu gun violence nga yakozesa munnu okujja mu buyinza n'olabanga era ebikolwa eby'okusirisa abantu abamu nga bakozesa emmundu nga weebiri lwaki oba weewuunya eno gavumenti yajja nakalulu mu buyinza kati lwaki osuubira nti egenda kukola ebintu ng'ebikola mu kalulu kiringa era abagamba nti gavumenti eno ejja kuvaako ng'eviiriddeko mu kalulu waya nga yajja namu kati bino byonna byonna ebiriwo ebyokutta abantu abo ekisooka tosuubirayo lipooti not at any given time bwe tuba ng'olwayo tetunaba kufuna lipooti ya y'omugenzi Kayiira tutakome Kayiira ow'emyaka egy'ekinaana nga tetunaba kugifuna tetunaba kufuna lipooti y'okutibwa kwa Nkwanga eyali akulira federemu ekibiina ky'abayeekera ekyo awo wonna tetunaba kufuna lipooti zaabwe olwaleero ey'omugenzi bishopu omu ekyali awo abattibwa mu kinaana abattibwa mu kyenda oli mu kubanja lipooti eyonatibwa juzi mu 12 ng'ani agenda ogikuba so ebyo byo tumanyire tulina kumanya bumanya tumanyire sisitimu lwakuba tetunategeera sisitimu gyetutambuliramu abamu gino sisitimu ya violence eno sisitimu ya musaayi kubanga yajja na musaayi kyeva olaba nti bw'obaayo n'oyogera n'ogamba abantu ebituufu bagamba awe tumukole ki tumugyewo bakulabanga bweyeekera a rebel is always a rebel ne bw'omutwala mwayambala amasuuti n'atuula mu ntebe mu woofiisi naye nga yaliko omunsiko asigala muyeekera kati era ebintu by'asigala akola abikola mu ngeri yakiyeekera byebino ebiriwo omuyeekera takuwa lipooti for what beyateruweru yali akuwadde lipooti bano abantu ab'enjawulo boyogeddeko bwe baze batta tuze tulaba nga abamu bafunira obulamu newaba nga tewali akwatiddwa tugambe nti aba security tekoze kimala oba kiki lwaki nti abamu waba nga tewali suspects abantu bano abantu abatta abantu babamanyi naye tebasobola kubakwata kubanga they are within the system babamanyi naye tebasobola kubakwata kubanga bali mu system mwenyene kati kyebakola kukwatirako bano abalala ab'ebbalibbaga katukwate oli tulage eggwanga nti tukola naye ng'abatta abantu bennyininyini babamanyi singa bakwata ku bantu bennyininyini abatuufu ababeera mu kupanga enkwe ezifaananako bwe ziti eggwanga terisobola kusigala nga lirimu gun violence abamu example z'owadde bazze bakwata tuze tulaba nga webaba babaleese mu kkooti abamu balaajana nti tukubibwa abalala balwawo okuleetebwa mu kkooti oloza kino kiva ku ki etocha it is part of the bad regime tewaliwo dictatorial regime oba
regime ebera mu buyinza nga yaba dictator neba nga teri mutoja efaananako bwetu otunulira amawanga amalala engeri ba suspects gyebakwatibwa wano olunaku olwaleero nebaja kasita bagamba nti polisi yiye okuzinza kasita bakwate bwe bati baba kufudde convict not a suspect. Suspect talina kuyisibwa bwatyo. Suspect alina kuyisibwa ng'omuntu kubanga temunnaba musalira musango tegunnamusinga. Osobola omuntu okyalinga ng'otokyalinga muntu mukyamu ate akola musango. Naye kati wano kasita bakukwata bwe bati bakuyisa nga convict. Already gwe baasalira edda nti ddala omusango waguzza. Kati ebyo, ebyo byo bibeerawo. Mu gavumenti yonna yonna nga tegoberera tetambulira ku rule of law. Ibyo tosobola kubyewala, tosobola kugamba nti bigenda kubeerawo. Bye biriwo olunaku olwayo, ate bisobola kugwawo mu ntantiiro nga tufunye gavumenti nga etambulira ku rule of law. Naye mu kibanga gavumenti yo buli kitongole ekikola byakyo bikyagala. Kubanga n'olwayo tomanyi ani akutte. Eggwanga liringa abaali gavana. Museveni akomandinga babe, Salimu Sarai n'abakomandinga, Muhoozi alina abakomandinga. Mchala Kenneth Museveni alina abakomandinga, anawulira Kahindo Tafira alina abakomandinga, unawulira Kale Kaihura alina abakomandinga, eggwanga baali tematimamu, tumanya ani akukutte. Nkuza abasecurity bakoze ekimala, kesi zino zirina okubeera. Ate bakole ki nga tebali independent? Because security organizations zirina okubeera independent nga zitambulira wansi w'amateeka agazirambika. Naye kati poliisi olwaleero. Owa polisi DPC asobola okukwata omuntu n'amuteeka mu kaduuku niwavaayo kulutu najja namugamba oyo mute nga kulutu ali awo akola ali awo ku poliisi awo namugamba oyo mute namugamba mute ng'alagira DPC era essimu neva negamba muleke atambula agende nga DPC talina buyinza naye nga waliwo gwe baateekawo alina obuyinza so ebitongole bino ebyokwerinda singa bibadde bikola independently wandibadde weekituuka but because bikolera kasimu tebamala kuba kasimu oyo katumba mumuteekeute mumugyayo oyo mumute ne bateekayo omukyamu ne bata omuki omuzi w'emisango n'afuluma naye nga ne DPC oga sina kyakola order from above badde sina kyakola nina omuyimbola mugenda okuddayo wa yatambudde dda yagenze nnyo so kati ebyo byonna weebiri tebakola independently naye singa ebitongole by'okwerinda bibadde independent yes bingi weebiri naye balinga abateekawo obukundi bw'okubba obubbi bannayuganda olowooza ki ekintu okola olunaku olwaleero kubanga zibaawo tewali kiyinza kukyuka mu sisitimu eno kubanga bwe batyo baagizimba n'ontantiiro nga tukyusizza sisitimu that is the system that is how it works nti birina kutambula bwe bityo n'ontantiiro nga gavumenti endala ezze mu buyinza n'ekyusa sisitimu nti DPC aba n'obuyinza yakulira ebyokwerinda ku disitulikiti district police commander aba n'obuyinza so si muntu ate ali eriwo kumukubira simu n'omugamba abo b'okutte bate kati ezo sisitimu bw'ejja kubanga olwaliro bwe kyazimbibwa bwekityo bwe kiri era owulira ne gwe bakutte nga enkota yeetookagamba Museveni atuyambe Museveni ayambe naye ayagala kukubira Museveni amukole ki amuyambe naye nga bamukutta abye enkota y'ettooke naye mu mateeka nga sisitimu ng'etambulira etambula bulungi ebitongole byonna byonna biri independent ojja kufukamira maaso ga DPC omwegayirire omugambe ekyamazima nsobiwa ne OC owaka police post ojja kufukamira maaso ng'alina obuyinza omugambe ensonyiwa yahanulinga ensonga zaawo nga tezituuse n'eri waggulu naye because this system weri bikaidi bwekyo we yazimbibwa bwekyo era yeekuumidde gavumenti eno mu buyinza nothing can change not until the government changes n'ekyusa ne system mwekulemberera eggwanga